Atumatu yo international community evude yo kunsonga zomu kulu jeno yowe litibaburu wa Museveni oluvanyuma alomwezo guwede abakulu bano bavayo atene bamu saku ninga nebamu gamba ati aina okukanga vula mutabani we Muhoozi olwebi gambo vyaze ayogera kumawanga agenja ulo atumatu eviti satisa omwali no kuwamba ekibuga echa Nairobi atumatu cheyadengana emirundi ejiwerako kumukutugwe ogwa Twitter. Tibwabura esawo zino obunke nke bwayolekedde nti abakulu bagala okumanya ki ekyatuukibwako oba reports ki ezatuukibwako mukangavula ate mutabani we Muhoozi oluvanyuma lw'okola remarks ezo. Kupa statement hizo kubanga hevi gambo bia yogera mwatu biali bijja kuvira kodala obuzibu wakati wa mawanga abiri omoli egwanga eria Kenya kuotade negwanga eria Uganda. Kubanga hevi gambo omukulu bia kozesa ate mwatu biali tewiwo medaya de banansi wa Kenya. Kwe kusalao ate mwatu nebatuala petition eria bakulu bano ate mwatu bongere okusa akazito kujeno iyo weriti wabura Museveni olomo tu afune ngeri jia kangavulamu mutabani we mombera hiyo kubanti amugunjula okwesonyiwa ensonga ezo nadala ezo kutisa tisa aba neighborzi esawa zino tibwabura taina report nemo kubanga teriche yali akoze mutabani we Muhoozi okujako omulundi ogwasoka ate mwatu we yamuja kuchifate echo kubera land forces commander ate okukakana nga muwadde ekyobwa generali ate omukulu n'abiddamu n'abiddamu ebyotiisatiisa eggwanga erya Kenya n'ayogera remarks nyingi nnyo ku Ethiopia ate n'ayolagira ddala nti awagira abayekera ba M23 wali mu ggwanga erya Congo kwegamba bingi byazaakola nti bwabula tannabeera na ripooti era abasajja abazungu bano bagezaako era omwengejinga abanyonnyole ki ekituukiddwako ku nsonga eyo kubanga bo ensonga zino bazira bidadalanga ziri serious zinzo kuvako ate mwatu olutalo ate lwetutandisa obidde PROJOURN media tulinze tulabe ekinava mu state house ku nsonga zino nenga bo bagala bamanye ki ekituukiddwako likinga commentinga era subscribinga.